Obulamu siza. Nse Dr. Alice Mugirwa. Oli lubuto. Esanyu lya buli muzadde kwe kuba n'omwana omulamu. Naye ate obadde okimanyi nti buli lunaku abaana 25 bafuna akawuka ka mukenenya okuva ku bamaama baabwe nga bakyali mu mbuto. Mu kuzaalibwa ne mu kuyonsebwa. Naye ate nga tekyandisaanidde mwana yenna kufuna akawuka ka mukenenya. Era eno y'engeri y'okukendeezaamu obulabe. Nga waakafuna olubuto, genda weekebeza akawuka ka mukenenya n'omwagalwa wo. Bwe kizuulibwa nti tokalina, weebuuze ku musawo engeri gy'oyinza okwekuumamu nga tokalina. Naye bwe kizuulibwa nti okalina, omusawo ajja kukuwa obujjanjabi obutuufu. Era kakasa ng'okola byonna omusawo by'akugamba, okendeeza obulabe bw'okusiiga omwana akawuka ka mukenenya. Genda mu ddwaliro gy'oba onywera eddagala. Era kakasa ng'emirundi gyonna ogenda kwantinento. Kuli enteekateeka z'okuzaalira mu ddwaliro. Abasawo abatendeke bamanyi eky'okukola omwana w'obutafuna kawuka ka mukenenya. Omwana bw'amala okuzaalibwa, kakasa ng'oddayo ku ddwaliro n'omwana wo akeberebwe n'okwekebejjebwa mu ngeri gy'akulamu. Era bw'ogendayo, jjukira okubuuza omusawo ku nkola y'entegeka y'ezadde. Oleme kuzaala baana b'oteetegekedde. Fuga obulamu bw'omwana wo. N'obubwo, sukkuluma ozaale omwana atalina kawuka ka mukenenya.